Okujukira nokusabira omuyimbi omugenzi Paul Job Kafeero manyi ganjegere olwaleero omukolo ogubadde ku Ekklesia niranga no president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bwebwani yabadde omugenyi omukulu omukolo guno ogwetabyeko abayimbi bannakatemba abantu okuva ebule n'ebweya okujja okujukira omugenzi Paul Job Kafeero Prince manyi ganjegere kale katugende tufune omukolo nga bwe gutambudde mu bujjuvu tulabe Yeah.
papa wakubanyi wako Naye, walwa
Mama, this is what I'm going to do. I'm going to go to the hospital.
Sabrá la razón,
You want someone
Yeah, I'm gonna go.
enoni lwatikira nezeezizira nambaana bakuwire kudde ngakalukana wegaba tekakala ndiko galiwa kukuba nezeeta kukusegera kugera ddala kukore tebyaka kuteenoni yambera yatunonde yatunanizikulira ngalimuikwambala naagera nentekereza abagenzi zewunguzeko tugenze wakuli abaaliko ne bageranga obuzaaka musaati nenkuulira obwamiri mukumiro temutukuzanga nti baatusaalawo ebyakolo mwebuuzanga muwanimulimba mukuli kusunayaalenkati atamanya nti omuzira atekwako n'alia kyokka waliwoluno nabagasanaalaga mutonzironzo n'atalikalakeinambala ekwamuso nabagwasanamu obwenobwendogoozi ebyekoo natula kuliisa bajaali n'abagozi abanaba ensoni nabagwatumayo akatamatamuobumeneko n'asigaza bakatalira abeeyongera abakakuko abalemerebwa abalala ng'abasenezemuwe yenasobanakekeeyo ng'akwata ku mukono obuzangako kunabitaka oba mukawe oba muliko nomuntu naye yaleta batekuka kati ensiokukenkufu omukulumiza obusanyusa ateekalikizambaako oba akabeera mukawo bingi n'atakokaza abanne wadde okunyumuza kudala abasinga galeka mukulogako abatambuze bwe balinya nekusanuka kafeero yatera ekkubo ebyenkuza yamagezi n'alizimbisa amayinja kumuwendo agatawanduka buli aliitamu abanbaga atumuliza nti sulino ekkubo ojanyazima So, please, Paul. Come on, man. Settle down.
Thank you.
Mukoro kwa kujukira Prince Paul Job Kafeero manyi ganjegere ya vambula mu bwensi emyaka ndoza kati 12-13 egiyise bwe mbasi yogedde bubi kitalo nnyo eky'omuyimbi wa Foyo yali ow'amaanyi yali ow'enjawulo era ng'olwaleero lubadde olunaku lwa kumujjukira okumusabira Mukama Katonda yongere okumuwa ekiwummulo eky'emirembe n'ekitangaala ekyolubeerera kimwakire Paulo atebenkere mirembe. Paulo yali mukwano gw'abangi. Paulo yayimba era ennyimba ze tezigyerabirwa okuva ddi na ddi paka n'olwaleero ennyimba ze zikyaliwo zikyatrendinga abantu bakyazaagala abantu bakyazinyumirwa tuwama Paulo wayimba ennyimba wali w'amaanyi wali musajja wa mutawaana era wali ddala wali muyiiya. Yagamba mujja kusigala mundaba ku ntambi nga mumpuliriza Mukama ku kitone kyange kye yampa obutambi bw'endireka
amazima tumutukira yatukyamulaba okafeero kumulamirere mbagala nyo banywanyi mulabaliko banangi mulabaliko bako gendanga banamwira saawa kume mwera.